Yemunene ayina abapoliisi abamanyi musakumi. Kati kunaagenda kukitegeera nti
nebwe kozi buli wala nitiro ali bakulu bamateeka naba abantu abalala bonna bonna noba tebazze ajja kusente mukudepeku saba munoonya mukumire agenda kukwamu obuddi naba n'abalala abaifula batwala abantu ebweru nebagana sinzamu nebazibajjako njala munoonye nebaddeyo nesibaziyeku sente zonna njakuwaayo obuddi aweetagisa wonna ofisi yonayonna sina ofisi nesituukamu abatwala abeefuula batwala abantu abeeru nimbonyabonya bano abaana abawala ate mumala okubajjako sente okuoluusi nemubakozesa ate n'abaho abamu mukozeseza muwe kyayagala nemumaliriza nga omulesaawo yeno saagala kugendayo kubanga bagambye naye yatuukayo naye nze ŋŋamba nobati njagala oba omukyalo ono sente zemuwangu nnaku ttaano olwaleero wazze mu nnaku ttaano baddamu nankubira omukono gw'ekyono gugenda kuvaayo kyoteekateeka okuzzaako senga ennaku ettaano zeera kusinga nga tawadde ensente abitekis ebintu byange byetera okubeeramu oluusi batera okubirabanga ebirwawo naye nti ensonga zange zonna zonna emisangonaye gigguka kati eri amantu abalowooza tiwomukabira nomufaako n'omuyimbi nomufaako nayensonga zitambula eba ensonga siza kurimina poliisi isiwaawe ebera kurimina bakubira owa poliisi nebakwata naye sifu zigenda mpula naye beziguka ziruma ensonga y'omukyalo ono n'abalala balingaye nina ziteekamu ekigere nobati abantu abafereka balobati balina okukomokera abantu era ye nobati babanga alina ku magezi agategeera bayenga ye alina akamanyiiro era naye nkulako gomusango mwaba agera ku somedia nga nkuma nemumulaba era simuddamu ate nze buli lwomukuma nekusiriikirira kyoba okola oggaliranga munyumba nomukaaba kibakigendaokuddakoalina byebogere eyo mbu abite statudde yekaomukyalo ono ngenda kumutwererawo olwamuna wetaaga sente ina kuziteekamu mpaka ngaafuna ogenkani n'abantu abalala abatwala abantu ebweru nebonyabonya abantu nebabako sente zammwe obadde bamuwakeerere kubanga ngenda babeererawo nfonna abanyaga abantu olw'okuba mukozesa amaanyi agonoosa busente bemulina mukugunya abantu abanaku batalina busobozi obakeerere ngatunaatera okumanyiriza kwagala okubuuzaako eno eringa revenji erimubati kuba ogambye ogenda n'akuuma tyovudde abati ensonga ze osaalayo okumufuula nsonga saala muyingizamu ezaku enzanga kikwasa bannamateeka era bakuŋana obujulizi era obujulizi obuliwo obumala nze mbadde ndowooza nti alina kamanyiiro nategeza okukizula alimu n'obuku alimu n'obufereka kati awo baganda akubanja bawerekera kiba kisuka kakati ekyobamanya kisangirwa nagisimwaga kakati endaba nga oli omukyala ategwaabaganyibwa batalina maanyi batalina busobozi batalina kapito kinza alina enyefananga olwobulumu gemba neetaga obuyamba naye ubaho lwenyanga abantu mutwala okutuma mutwala abiri abo bagala kapito eriyo omuntu agamba nti nzeefuna emitwala etaano kakati ono omukyala ngenda kumubeererawo ennaku ttaano sinzidde wano ku tv yaffe naye omuntu wa bulijjo alwanirira abakyala sipaka tv era ngenda kukomawo wano nga mbagamba nti amusasudde batamusasudde era abana batamusasudde munaku ttaano byamuzibale bulungi omukyala eyogereko twagala nnyo okuteeka munkenye ku tv naye omuntu basaagaana okuddamu amagezi n'ateekamu okunyooma n'obunyooma kubaola omukyala azize mukoti y'abantu naye nga mu buntu naye odiyonsi ajazibawamuteeomuvubuka akozesa obwala okubola olwala ogansi ye alowooza mu amaanyi naye amaanyi gebalaliddala egenda kukala mpatika edoboozi nonyeka bwe ndiisa abawoi
Ensonga yange n'ebulikika. Wamunoonyeza. Nze namunoonyeza.